Omusumba w'ekkanisa ya Christian Life Church e Bwaise Jackson Ssenyonga yayanjula enteekateeka y'okugoba ekkanisa z'ebiwempe mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mu nkola gye yatuuma Operation Bye Bye Biwempe. Kigambibwa okwagala okunyikiza enkola eno, Omusumba Ssenyonga aliko abasumba okuva mu kkanisa ez'enjawulo be yafuna okumuyambako okutuukiriza enteekateeka eno empya gye yali atongozza. Bangi ne beewandiisa ne basomba ssente zaabwe ne basondesa amakanisa abuga ne basumba transport lanchi buli kimu kyonna ne bayiwa ssente nga kiri nga nyingi. Enteekateeka eno okusinga lyetunuulidde nnyo ekkanisa ezaali mbyalo era abamu ku basumba Ssenyonga be yafuna bava mu bitundu okuli Luweero, Nakaseke, Kamuli n'ebirala. Kyokka mu kiseera kino waliwo ekibinja ky'abasumba abeegattira mu kibiina ki Luweero Pastors Ground abalumiriza Omusumba Ssenyonga okubaggyako ensimbi mu ngeri y'olukujjukujju ate n'atabakolera ku ebyo bye baateesa. Yajja e Luweero n'atutegeeza abasumba Mukama yangambye palesoni kugoba biwembe. Esente ezo zifunanga mulwe wanze kkanisa gy'ensumba eri wansi. Abakadde abantu abatalina kye balina ne batunda obukoko bwabwe ne batunda obumwanyi esente ne tuzibawa nga buli gurupu yavangamu 7,200. Twakola campaign eyamba abantu okugamba nti naffe tuswaleko okusabira mu biwembe era kyakolebwa. Bino bibadde mu kiwandiiko ekitongole kye basomedde bannamawulire. Omusumba Ssenyonga akakasizza nga bwe yatandikawo enteekateeka y'okugoba ekkanisa ez'ebiwempe kyokka n'agamba nti ssente zonna ze baasolooza baliko ekkanisa ezisoba mu 5 ze bazimba mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Twatwala abantu ennamboole ne tubagamba basabe amakanisa g'ebiwempe gaggweewo mu ggwanga. It was spiritual first. Kyali kya mwoyo tusabe Katonda ayimuse eggwanga n'ekkanisa amakanisa g'ebiwempe gaggweewo mu ggwanga ndowoozera mu kiraba. Abasumba bano bategeeza nga baasuubizibwa ebintu okuva mu kitongole kya Operation Wellness Creation wadde nga n'okutuusa kati bagamba tebafunangako wadde n'ekimu. Kubanga okwidya kwaffe ffe akasente gye tukalijo ebintu bizibu nnyo olwaliro oyinza okundaaa ntaddekeko naye gyenva mmanyi okusonda siringisi 10 si kyangu. Eyo mwekolemu omulimu mufune abakugu ba technical person personero babayambeko okukola bamufeyo ne report kuki project gye mugenda okukola. Gye buvuddeko Omusumba Ssenyonga yakyaza omukulembeze eggwanga ku kkanisa y'e Bwaise n'amutegeeza nga bwe waliwo ekkanisa ezimu ezaali zirina empuku emukolebwa ebikolobero. Bano bagamba ebigambo by'omusumba ono birina enkusa gye bibakosezzaamu wakati nga bakola emirimu gyabwe. Kyokka Ssenyonga agamba ebigambo bino yabyogera nga kati ayagala poliisi ekole okunoonyereza. Twagala alage obukakafu kubanga yalimba eggwanga mu maaso ga pulezidenti. They should tell you how far the investigations are. Kubanga nze city police enoonyereza. Nze ndi musumba awuliriza abantu. Bwe bangamba nenkola alarm. Police eyina okutandikira awo. Mu kiseera kino abasumba bano balagidde bannamateeka baabwe okukola ekiwandiiko ekitongole era ensonga bazitwale bunnambiro mu kkooti. Munnamateeka w'abasumba bano Alan Kikwe ategeezezza nga bwe bakyagenda mu maaso n'okufuna okwemulugunya okuva mu basumba abalala. To us, we don't take this lightly. This is unjust enrichment by a pastor from these poor unsuspecting pastors. They may be needy and poor, but I believe in heart they are rich. These are criminal offenses. They are criminal offenses, and already they told me they opened up cases at the police. Zubairi Duwalira, BBS Telefaina, Agesigika. Omusasire mu waliina bategeezezza nti kuzimba masomero zaali za kuzimba masinzizo nga bwe wuliddemu mboozi eyo okulwanyisa biwempe.